Okay, oli ku Ugandan lifestyle. Mujeba lekoje mukwasaganya nze wasomanira. Mugamachi obulamu gamachi je butambulira. Nyongero bala msako no babu uzako no kubatumira ko mukolo muli mugwa amanyi. Ngabuli jo ensonga za abana abankuba cheyo. Tugeza ko chone chisoboka ngabwe chintu lidobozi. Nituma ngatugeza ko tusa complaints za mayi buzo bya mayi babinji nyo. Byomtero kumpereza nebilala. Ntero kufuna president wamwe. Yagano kumulonda yeronda. Go president waka adali mulonde wana. Nze president wabankuba cheyo. Yes sir. Bakadama bonna. Nabo bonna bawangalire mitala wa mayanga. Waliwo abagano kukiriza. Yes, naye bajja kukiriza kuba kati emirimu gyenkola bagiraba. Okitegeera bulungi. Yes, so yagano okukiriza taba abayeetaaga kukebera moto kuba ddala n'omuntu abeereddewo bankuba kye ebbanga lyonna ogaana otya nti sigwe sinze pulezidenti wo. Anyway, ekyo si kikulu nnyo naye kansooka okubalamusaako n'okubeebaza emirimu gyonna gye mukola. Mwebala okubeera ku Ugandan lifestyle, tubaagala nnyo buli lwe mulaba ate era ne muteeka bye tubagambye mu nkola. Kiba kya muwendo kya makulu nnyo okuwuliriza ebigambo eby'amakulu ate n'okola ebyo bye tuba tukugambye. Abaana nno bawangudde, bakyusizza obulamu bwabwe beekulaakulanyiza kuva mu bigambo byaffe. Kale, ekyo kirungi nnyo kituzaamu amaanyi, kiraga nti mutugoberera. Calvin, njagala kutandikira ku nsonga y'obuseegu e Bulaaya. Abaana bankuba kiri wano baseegu nnyo ekisukiridde. Abaana bano wanenzo bere Kampala omanye naku z'omukono gwatabuka. Abantu ebintu by'omukono babiza ku masimu nudi ne zifuuka nudi. Abaana wane Kampala osomesa ba nudi nakiganira. Naye abaana bankuba kiyeyo ye yakusindikira nudi nga tonnaba nagisa. Kiki ekireese obuzibu? Obuzibu bwa long distance love. Okay. Omuntu oyo ali mu nyumba yekka. No ya musaba nudes ebiseera bisinga ali yekka. So buli lwe babeera mu mukwano obuseegu obwo butera okubeerawo. Okyolya bulungi. Naye njagala okujjukiza bannyinaze mwenna. Kubanga be basinga okuswazibwa ebifaananyi bino biba bivuddeyo oba videos. Nti mujjukire nnyo nti omuntu oyo akusaba obuseegu era omuweereza feesi yo n'ebirala byonna. Naye manya nti si gw'osoose naye. Waliwo ensonga lwaki yawukana ne bbaawo oba boyfriend wo eyasooka. Era ensonga yemu esobola okubaawula n'oyo gw'owoleza ebifaananyi byo. Naye kuba akafaananyi balowoozaamu nga tonnabimusindikira nti ebintu ebyo bwe bali bikozesa against you. Kubanga omukwano weguli leero enky'obukyayi busobola okujja. Abo bonna b'olaba ebifaananyi ebizze ku social media, ababisharinga n'abo beexposinga be baagalwa baabwe nga bafuuse be enemy oba nga bafuuse ba ex baabwe. Naawe manya nti waliwo akadde k'omukwano. Naye kaleme kukozesa nsobi kutandika kutabwererebwo ku bwesigisa muntu. Obonno oba omwesigisiza bulamu bwo. Okimanyi nti abakyala bangi gye bali abanene wano mu ggwanga ng'olw'okuba waliwo eyakwata obwerere bwe kwamuvugira. Era ng'amuvuga speed. Omanyi abakyala bangi abalemereddwa okubeera abaamaanyi mu ggwanga, okubeera ba pulezidenti, okubeera n'ettutumu. Obo okwesimbawo n'okubeera ab'enkizo mu bifo eby'enjawulo olw'ebifaananyi by'obuseegu. So gwe wenna ali eyo manya nti buli weekubye ekifaananyi n'okiweereza omulenzi omuwadde bulamu bwo. Leero baawo era omwagala nnyo naye manya nti omukwano ekyaguleeta kisobola okuleeta obukyayi. Ebyo byonnyini byagenda okukozesa okukuba okiwulira. So bannyinaze mbasaba bw'oba oweereza obuseegu toteekamu feesi yo. Tukimanyi nti omuntu asobola okukemebwa. Ki ekikuteesa feesi yo mu buseegu obwo? Ku bino byonna by'ozze olabako abantu abanene ab'amaanyi be bazze beexposinga, gwe okyalina oba okyalinda kigolowooza gwani? Ate kimanye n'omuntu akusaba obuseegu tabaamu magezi mu mutwe. Abaluse bajagala kulaba naawe. Yes, awo we bikoma. Sina magezi ky'ogamba. Yes. Ate kankubuulire kino waswa. Abantu bonna abalina omukwano gw'okweshe yalingira nudes awo webikoma. Omulenzi buli lw'omusindikira obuseegu bwo afokasa ajijja ku gwe n'ajiza ku buseegu. Ate bw'omala n'agera neyeyozaamu. Neyeyozaamu olumala abaakumaze. Omukwano gw'obuseegu ogwo teguwangaala, bazze babiweereza babbaabammwe era mukiraba.
bagenda okwendinga apo ngomusajja nga mwawukanya watali nsonga kubanga ate kati aba akyakwagaza ati aba ya malokula bachovola bankuba cheyo banji bekwanire eyo lina agamba nti nkubye cheyo kya myaka ebiri na kabera ne ba boyfriend 10 abo bonna bawukana nawe dwa busegwa bamazo kula babacha kwagaza ati buli wakwagala agenda mugalale nakulaba so omuchala ye no mugezi kume kitibwa acho okay. Toshe yalinga busegwo na muntu yenna tekiragana magezi otandika otyo kwekuba ebifaananyi ebifaanagana ko bwe bityo omuntu bwaba akwagala akulinde odde wano okay. Naye nga kyabulabe nnyo ate n'abavubuka abo basindika ebifaananyi byabannyinaffe ababipostinga okimanyi nti kati baatandise okukozesa ebifaananyi byabannyinaffe n'amusikwana n'afuna nuduzi ze babakubira ku imo nga bowe balikodinga Ategese no imali akozesa screen recording hey, na recording abuli kimucho na ku imo mm. Kati ebyo na gambo muwala ni no busegu bonjagala milioni bweziti mm. Omuwala bwabata zisa sude na mugama ngenda bishe yalinga njagalo bajukiza banyinaze namu abavubuka abagufudde omugano mm. Ogokwata obusegu bwabanyina fe ne mubabanje sente nga mubatisa tiso bisa ku media okay. Omusango gwo kusheyalinga obusegu musango we guli wano mu Uganda mm. Ne bwoba oli wa mitala wa mayanja empungu terya bire ojja kukawa ni Uganda ate era singa amateeka ga kukwata mm. Nga wa sharing obusegu bw'omuntu oba ngoli mu lukworwo okay. Ovunanibwa era nosibibwa emyaka 10 mu komera mm. Omuntu yenna bwaba kusuwereza obusegu bwe okay. Notabukuma mm. Nga kyama nobusa ku media musango penalty kusibe miaka 10 nokumulirira sente mpitirivu banyinaze mwena abali yabakangibwa kangibwa yeah. Wakwato obusegu bwo nobuwerezo muvubuka olwalero akukanga kanganti agenda busa ku internet mm. Omusasu de sente yakusaba milioni nya okay. Ogenda musasu onako mawa tutukirire we kubiro mulanga je tuli okay. Omuntu oyo tumuwabire mu mateeka amateeka gakola omulimu gwago kubanga ensonga z'obusegu weziri wano oli yenakanga kanga wakole ebintu ebyo lwa mukwano n'omulaga ku bintu byo no recording obu video ne we kubyo ebifaananyi tukoze ku nsonga nyingi yes, bana banji wakati tuyinza kubogera abavubuka abo bakwata obusegu bw'omuntu na agama nti ngenda kupostinga mpa sente bweziti tuzirabye nyoto akahandolinga kesi 5 okay. Okiwulira yes, era abalenzi abo ne bagambwako ne benenya ne tubakozesa n'endagaano lwo nti tali damu okiwulira kubanga mateeka we gali yeah. Gwokwata obusegu bw'omuntu n'obusa ku social media wadde okubushe yalinga wadde okubupostinga okay. Amateeka gakuvunaana gakuvunaanira ddala so mwegendereze nnyo nammwe mwennyini temukemebwa wadde ng'amateeka weegali nti omuntu yenna exposing ebintu ebyavunaanibwa naye naawe tekakutanda kukemebwa kwekubya bifaananyi kubanga bajja kutiisatiisa oluusi babisheyalinge oswale kubanga ebifaananyi ebyo byekubya naye manya nti bwe binaasimattuka omuntu gw'obiweereza bijja kutuuka ku maama wo tebigenda kuvaawo bijja kutuuka ku baana bo famire yo bulamu bonna ogenda kuswazibwa buli muntu yenna agenda kulaba nga yakulaba dda bantu banje bifaananyi ebyo bifulumye n'emitwe ne gitabuka tebaagala na kudda Uganda balala baagwa n'eddalu lwa busegwe ebifaananyi bye byennyini baabikozesa okumukuba so mubeere bagezi omuntu akwagalako obusegu takwagala omusajja akwagala ajja kukukwana akulinde wano naye muve ku mukwano gw'ebifaananyi kubanga gugwera mu bifaananyi okay. Akukwana ku social media ku Facebook bifaananyi kanaga ebifaananyi bino kambya mbule muko n'omuweereza ng'oli bwerere era olumala okubiraba temuddamu erembozi ekendera ekendera kubanga kyabanoonye yakwanya ekifaananyi kati omuweereza version endala bwe kifaanana munda so ne mubeeranga mukomekerezeddwa babeera mu mu byakisirwa ebyo okay. Omuntu yenakwana ku social media mm. Nga tayagala tagenda ku meeting mu buntu nakusaba bifaananyi byo bya busego mukwano gugenda koma awo customer ofuna bifaananyi ebyo nga akola ebiko ebikolo ebyo ebikolobero oluvaawo nga atandika kuyiiya na banne nti kale bifaananyi bino tubikoze tutyo bifuna mu sente kuba bamanyi muyina sente mukola ate mutya obusego bwammwe okubeera ku internet mm. N'ekyenjagalo bajjukiza nti obusegu musango
era nakukanga kanga kubifaananya ebyo mutuweereze tujja kumukolako ng'amateeka bwe galagira. Balooya baffe bali rede nnyo okubayambako ku nsonga zonna ate ku bwerere kuba ffe tulwanirira ddembe lyammwe. So mu bufunze omuntu waffe beera mu buufu ate ongera okubanga weekumaakumaako weefuge si buli abantu. Bampita Calvin Kayanja mbaagala nnyo obuseegu mbuvumirira ne ssekuvumirira yenna naawe yeekubye ebifaananyi ebyo. Naawe nkusabira era nkusaba olongoose emmeeme eyo kuba bijja kukyukira bikukube. Mubeere bulungi. Mwerabaho.